Mwebale nyo geda maso, nukubango tugobele la hagange nze waso Emmanuel Nsinzira kumukutu Trust Media Uganda sa wakono mkutu gawa waso Emma YouTube channel. Ngabuli jo, gwafi kwa kueleza, tuwa mwede manafi ya Bifu Organic Access Building as usual, wabido kubanga baimili dao. Nyo kutu sake nisonga zone. Namba isimi ya Bifu ya screen yao, 0.5 billion, 2.7 billion. Wena kwa mwebale nafi ya mechibina cha National Unity Platform bakede mu maudi la GNCC, agata nyuma kuulira ensi ona getandi yadaze kuulira wabalanga ge mauli agakedde onakulwa lero okulaye kanti gatugwako amaude gano mune gafulume ko koti enkuru oluva nyuma alo musango gubadde kuwezebwa wakati uwo mukuru minister manyikidwa nga Judith Nabakooba oba NRM guyawabira omukuru okuva mu National Platform bali bavuganya Judith Nabakooba yawabira omukyala manyikidwa nga Joyce Baagala Ntwatwa yamuwa biri omusango nti yenyigira mu mivuyo jo kuchankalanya akalulu ka Woman MP akomba ko omukyala mu district ye Mityana bwe batyo omusango guno guwozeddwa okumala kaseera kubanga twalonda mu biseera bya January nga 14 mujjukira okulonda ko kwaliwo okuvuganya kwali kwa mwanyi nnyo wakati we yali omubaka by then yali mubaka omukyala Judith Nabakooba neo mchala yali akola ku TV omukulu amanyikiddwa nga Joyce Baagala bwe batyo Joyce Baagala naloka kuba Nabakooba akalubu binyo nawunza nga mtede kutaka bwe batyo Nabakooba yaba omusango mu kkooti ne bajanga bajja baguuza paka omulamuzi Baguma Emmanuel wakawanga mudde n'agamba nti Joyce Nabakooba abikenti ava mu parliament era ekifo kye kisaziddwamu atugenza okukiwunzika ng'okulonda kuyina okuddibwamu wakati sagala gamba nti wakati wa Nabakooba ne Joyce Baagala wabula mu kibiina mu district ye Mityana okulonda kuyina okuba nga kuddibwamu okusobola okuba ng'ate balaba ekiddako kale nno ensonga si nnyangu yadde n'akatono nga bw'okiwulira ensekeddemu ekiyongobere kya ddala bannaffe ba National Platform bakedde kuyongobera ddala bakikkirizaawo na bakiwagira saako ne bannaffe abo okuva mu bitundu byeyo kale nno embeera bwe zito bwe ziri bwe zitambudde amawulire gavudde nga tegasanyusa namu yadde n'akatono ddala era nga omulamuzi talamudde tatubudde ddi netugenda kuddamu okulonda wabula atugambye nti okulonda kusaziddwamu era n'agamba nti saawona zigenda kuddamu zaake bino bigenda okufuluma nga okulonda of course okubadde kwetegekerwa kubadde kw'okulonda kwa chairman oba LC5 mu Kayunga eyo nga yebadde kutaka kye sawa zino mu mwezi ogujja 16 naye kati Mityana bwetu bweri jukire Mityana eno Mityana yonna ndowooza siraba mu kifo na kimu kirimu mubaka wa NRM nupi yali yakyetikka okuva ku municipality eyo zaakaagi lina bakaluwanga ne batwala side emu baze babu enare mbaji kubabali wa Mityana era nga abantu bo balabikanga siba mativu n'ebyo ebibaddewo okusalibwa kwa kkooti sina basobola okufuna yo omuntu omu okuva Mityana nyina omuntu yangwe nyina Mityana eyo mutusobola okulinkinga apu naye aso tubulyako ku mbeera na kiki amawulire gwe newagali siimize kyekibaddewo aso tubulyako exactly ku kyekibaddeyo ye ng'omutuuzi wa Mityana omu n'atubulira embeera nga bw'etambula kubanga amawulire gano buli omu tegamulese kyekimu no one could believe nti oba omukyala Joyce Nabakooba ayinza okubanga akubiddwa ayinza okugibwa mu parliament nga obitegedde so ye omukyala Nabakooba agambye nti bagenda kuddamba pleading mu kkooti nina omukulu Gerard okuva mu kitundu ky'Emityana y'omu kubatwalibwa omukyala abadde omubaka gwe bagyeko Gerard oli otasebo wange jebaleko sebo oli kumpeo live and direct twagala kukuliza okuva Emityana abantu babuulireko ku mbeera eriyo oluvannyuma lw'okubanga omubaka wo bamugyeyo sebo wange obamanyi nakye mmanyi tewategedde nani omubaka wo bamuyita omukyala abadde akutwala bamwonddeyo bamugyeyo ye sebo mu palamenti takyaliyo Baziza Nabakooba. Yes sebo, tana bakudizibwayo wabula mugenda kuddamu okulonda. Ha, ade kuddamu okulonda baba.
Otiyo mwengaba tuze. Naba kuba tali nda na kulaba wekajise. Mwengwa mtuzo chogera kochi. Embele vadeo kubango mbaka ombaka wa mbamu jieyo. Mazima mzo mpuri ya jempuri ya mchalo. Hmm. Nebatamu mpuri ya jempuri ya wafwe nuyo na. Yes, sir. Naba kuba nebamu zamu tikagenda kudamuka kulonda. Orele tukenda kadamuka londa. Tali nda kukuna na bururubu wera. Wera mkumisatu. Hmm. Techisoboka. Wawuri yote kubango mbaka wada chariyo kati. Ate mpulida kubinyo kubanga tuwa gara chuka chuka. Yes, sir. Mwete geso kuda moku wada. Nerecho chimpa wazizama tu. Yes, sir. Mwete na kuda moku londa, sir. Hey. Bubinyo. Mamu jeyoti. Nero. Naku njerele jemuliko. Katonda wana. Kali, kakati, ya kuwa nkudira. Oyo bamuita Gerard. Yomu kubatuze. Kani imagine. Oluchuri dendyo mbaka wa mjeo. Na kunjere. Nenga, information zeba dengeza kukufune. Nalo kubamitia na town. Bono olumaze. Ebebe na olumaze kukapeni inga. Niba, bulinkambi ne kubido press conference. Na wakoba ajikubideo. Nejo isibagala, niba ajikubidao. Opposition niete kifokuda mo kwa nganga na wakoba bubinyo. Na wakoba agamatia mazimatige kweka kakati na uzina do kunywa. Obo mjukida akalu akali ya hoima. Nebi akali mubi ona. Ndoza kwa kari umchisana chiriche tufamu. Katike kalu kalu mketuki ndo kudamu. Bia vyo kweli nda mchibuga mitiana wangambie. Binywevu nyo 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 ekisemba yo. Wachi libuluo itavolinso na jowete olamu. Waliwo omusirikara kuma wajumzo chirinti. Bwechibanga koti esaze wonti nabakuba I mean wechibanga Joyce bamugobye mu parliament lwasi juti yamanyo tuka kwechi babera bekengedechi katubirinde byonna je binagwera nete katika bwene bene kazigenda kudamuza ake muganda wange kubanga ha muganda wange ako tukalinze bulinzi nze wasomane